abado chimanyi ndi ba players tebageza ako kuchusa bakazi ndi amuchusa alioka mugoberere wabula anti sim beta meuzi atavo ba beta meuzi yeye chusa nonkwe chusa asobolo sigaza omukazi kati ngenda chikunyonyo njalo labe video yeno paka awasembo sobolo tegera chichenjogerako chenjagalo soko kunyonyoleje mukazi ndi omukazi achuka kumusajja gwayagalo sigala naye omukazi achuka kisinzira ku ki kisinzira buti omukazi wa feelinga eri omusajja oyo kuba njalo kijjukire nti omukazi agoberera feeling ebintu byakola bisinzira buti awawulira ekyenjagalo soko okutegeeza kyenva gamba ndi poleya tachusa mukazi wabula omukazi achuka asobola okugoberera kubanga omukazi okugoberera kitegeeza ku respectinga omukazi okugoberera kitegeeza ndi alaba ndi oyina enjawulo ku basajja abalala afiringa safe afiringa secure kwe kusalawo n'achuuka ne bwabanga badda posting ebifaananyi ng'akola bitya ajja birekeraawo it is automatic osegeera ne bwaba badda ayina engeri gy'ayambalamu ajja kyukirawo puleya tachuusa ne bw'obeera n'omukazi ng'olaba omukazi takyuka akyakola ebintu by'abadde akola bro she's not the one ekyonkubuulira so basimpu lwaki abakazi bwe babeera nabo abakazi tebakyuka kubanga yayagala akyuke ng'omukazi asigale omukazi tayagala gw'okyuke kuba ye ayagala omuntu gw'anaatunuulira so that asobole okkyuka bapuleyazi lwaki tebakyuka because they are dominant they know the game tebakyuka kubanga ye amanyi bumanya nti he's okay taina kyayinza kyusa abeera ne confidence and atabeera comfortable like muskini ye nga bwali yalaba taina kyakyusa kati ba simple ba better males agenda okwana omukazi omukazi ng'alaba yandi guy is okay kati kiseera kitono omukazi ng'akirealizing nti guy ono kyayogera si kyali ekyegeera jasi aliwo okuwunjira kwegamba jako mubeera naawe aba ayagala azuule ddala kyoyogera kyoli kyoyogera byokola alufamere byogamba byo kati agenda okizuula nti weepaatiikako byepaatiike ng'akola ki ng'addayo mu mbeera ze kyovala nti bo balwana nnyo okubeera n'omukazi nze bwetankolere kino sijja kola bwe kiti naye bapuleya kasootandika omuntekako ebyagamba genda oba ogenda ng'afuna omulala kubanga optioni zibaawo kuba nagamba nti oyo yeka yeka ayina option yasobola okuwangula mu game bw'oba toyina option in the game you can't win hatoyina toyina mpiki yakuzanyisa kati ba abakazi ekyo bo bakiyina balina options ne baabawo wawaka wali akyamukuwana ekyonkubuulira so kati ye akimanyi bulungi nti tasobola kudiba kyenjala okugamba nti ba players bote like tayagala akyuke mbw agoberere mukazi the moment w'okyukira nti ogoberere omukazi oba omukazi akukkiriza that means you don't know who you are osegeera kubanga okyuka oyagala omukazi ono akulabenga the one osegeera yensonga lwaki oyagala okkyuka oli mu kukyuka ng'ogezaako okulaga omukazi ono nti wa desperate era oyagala omukuumi so my brother beeranga bw'oli waliyo omukazi agenda okugobereranga bw'oli wabula buli lw'olaba omuntu n'ogamba nti ogenda kyuka olw'okuba owulira mbu oyagala omukuuma eyakwalola esiiridde tagenda sigala ate era tojja mukuuma kubanga traits zo tezisobola mukuuma n'engeri gy'omuleeteramu okuwulira butya bwe weeyisa kubanga bwe weeyisaamu y'engeri omukazi gy'awuliramu eitha awulira safe oba awulira nti tali safe kubeera naawe ye kukwasa bulamu bwe so abakazi baagala abasajja abali confident kyovula nti abakazi abagaga bakaaba nnyo kuba abantu abamu kye baazuula nti bw'okola ssente osoofuna buli mukazi no money is not enough bw'otayiga egame omukazi tojja sobolamu okuuma kitegeera abakazi katonda yabatonda bwabwe kati gwe nategera butegeeza omuntu ono yeeyisa atya so ba beta males bakyukira ddala ne bwaba abadde ayina byakola n'abivaako nze nali nkola kino nali nsamba nze nalina ekiro tekyoko byonna n'abivaako mulwokuba ayagala kusigeza mukazi eyo ensobi gy'ogenda okukola ey'amaanyi kyengezaako okugamba buli kyokola ng'olina omukazi nywerera ku ekyo kuba gwe omusajja olina okufuna ekintu ekikukwata ky'onywereddeko ky'ogamba mu maaso njagala abeera kino omukazi kasalaba nti olina kyokutte agenda sigala kukuggwe
obo samba kapira, obo li gym instructor, obo ya gala vila businessman, obo ya gala vila preacher, anything gwengo gama nze chino chenja galo vila. Deni omkaza atandi kolaba nti oinamu oruwa leadership. Kubanga echo choka chichigendo kuyamba okula ganti wa makiwa. Boba toina chintu chikute bwongo bw'okyofuka sinze ko mu maaso ngo njagala beera kino njagala kola njagala kola kino omukazi tagenda kola banga leader kubanga toina ky'otunuulidde buli lw'otunuulidde ekintu kitegeeza waliwo abantu abagenda okugoberera buli lw'otunuulidde ekintu ekyamaanyi maaso kitegeeza nti oyina ensi gy'ogezaako zimba abakazi baagala beera n'abantu bayina nsi ze baagala kuzimba okyegeera buli lwabeera n'ekika ky'omusajja bw'atyo ewaabwe bamuwa respect balaba nti bakuza omwana omugezi bamwenyumirizamu yakola choice ennungi omukazi ayagala awo omusajja oyo ayina jeans ezo n'abaana be bagenda okuzaala bafune ku jeans z'omusajja bwatyo omumalirivu abakazi bagala abasajja banafu buli lw'okyuka mbu okuuma omukazi kabonero ka bunafu buli lw'okyuka nti oyagala omukazi ono akulabe nti gwe owakabi obwo bwonna bubonero bulaga nti wa desperate toyina kiddako wabula obaliddeko mukazi ono ate omukazi tayagala gye mu bulamu obwo atandike fixinga byakulema atandika olaba nti agenda alabirira essajja ekkulu lino eritamanyi nakyerikola kati amuzaaliremu abaana no alabira ddala no tekikola so abasajja abaagala okukyuka ebiseera ebisinga tebaba na value okyegeera naye omuntu alina value teyeetaaga kukonvinsinga mukazi ono nti amugoberere naka video akamu ke nalaba gai yali akute gold yali amutadde mukapapula ngaawa ninga bantu bamugana naseka n'okuseka so kiki kigezaako kuyigiza nti lw'oba n'ekintu eky'omugaso eky'amaanyi nga oyagala kiwa omuntu naye ng'omuntu takitegeera tolumwa wabula oseka busesi kubanga oli tamanyi kikyasubwa buli lw'oba ng'owa omuntu ng'omukonvinsinga kitwale that means nti naawe ekyogaba oyinza okuba tokyekakasa naye singa oba weekakasa ki kyogaba then ogaba bugambi tamanyi kikyasuwa so omuntu alina value tafaayo ani agenda ani asigala omuntu alina value atunuulira butunuulizi ani ajja oba ojja bw'osigala kuba gw'ofiirwa yesi yafiirwa kati basimpu buli lwatabeera na mukazi alaba yafiirwa ba better males walaba bwatakyuka omukazi ono ayinza okugenda ye yafiirwa ba players yalaba tafiirwa kubanga akimanyi nti waliyo omuntu agenda omukkirizanga bwali kyenva nagamba ebiseera ebisinga nti nga tonabagenda mu relationship oba mu bufumbo oba odate nga don't get a relationship when you are in a terrible shape tomanyi bakazi bute balowooza tolina ssente you are in a terrible shape tonahiringa mind okyalimu ebirowoozo bya xo bro soko olindeko soko weetereze give it time myezi gyo nga mukaaga stay on this channel subscribing sharing follow all my media platforms mu myezi esatu myezi mukaaga togenda sigala ekyekimu kubanga nakakochinga abasajja abasukka mu bibiri and I've changed their life because they are watching this channel so kino nkubuulira bw'oba owulira nti oyagala kulaba life yo nti yeeyongerako educate yourself jangu kuneeno kuliko video ezisukka bikana kulabayo video mutwala mu ekintu eki kimu kyoyiga ogamba olwaleero njize kino kyapplying mu bulamu bwo mu nnaku kyenda wagenda beera w'enjawulo y'amaanyi fellas abaagala ojoininga group nsindikira ekigambo want to join the group ku Instagram yange best media UG n'essente z'omutwalo gumu okuyingira so twegeko mu video eddako jangu osobole okuyiga bw'obanga oyagala zuula value oyagala beera high value man oyagala beera musajja wa kabi oyagala naawe okubaako ky'obeera. So, my videos is all about mindset. So, if you come video, that's called Peace and Love. Don't forget to share and like for more videos like this. Peace.